According to Islam, did Isa die? Give Quran chapter and verses to prove this. Deka kuna sheka tuja kumalia na kino kaguze. Kaguze vili vingi, ebimu baitu ebindi, bigaru kuiruwemu, hawa ebindi bituwa intu kaguze. Che wali uluna kulituwa ya tuzembi uzentu vimarayo, sikita bangako. Oba mu Uganda, webu ilu wa Uganda, oba uwa yonami sigala huu. Allah tukantu wa ma kataluhu wa ma salabuhu, walakin shubbiha lahum. Nabi Isa alayhi salam, teba muta, ileta fangako ye. Era tebamukwata wadde omuteka ku musalaba nabafaananyirizaamu mulala batwala mulala ebyokukwata omuntu ne bamubamba ku musalaba ne bamutta byo byaliwo ne batwalamu mulala ekifaananyi Allah kisa ku muntu mulala. It was a plan, a plan bali bagikanyako ne Nabbi Isa alayhi salam. Mu bitabo byabwe bagandi waliwo omusajja batanga Yuda ngamuri ya mochi olukwe Yuda omwesikariyoti ate fe wafe Yuda tamuri ya ngamuru ukwe Yuda ba nabi ba Allah babangani batanu bawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar kati Yuda ya Abu Bakar wa Nabi Isa nganibu musalu ufifi vitainza mukuwa bamitanga Yahudha ala askariya Yahudha mrugani umita Yuda ala askaria umesikari yoti ala askaria yikabira ye yali tanuwe yali yatisa nimbu kama we singaba alabe vajja Allah nakusake shifana nyeba kukula ko ibagalo kukula ko Allah nakuwe jana onoguma tinjaguma onoguma tinjaguma chakentu walakin shubbiha lahum nabafananyiza mulala Quran Allah yatugamba batu wala muki oli Allah yali yamujewu okumanya okumanya li tanu we nnyo nga itaddayo na waka asula kuma bosi we kati bajja okukwata nti mukama wa lwati ali munda genda omutwitiri bwe yayingirayo nga talimu nakumawo mu kukomawo nga yeye yenyini gwe bakimye nga fesi ekyuse engwala teke kwata sikambula nankani we ebatwala byo byaliwo byokukomerera ku musalaba kubanga mu biseera ebyo babanga ekibonerezo ekyali kisemba yokugabibwa nga tebakutta bakukomerera ku musalaba ojja kugwamu omusaayi enjala ekulume enkala nyonta paka lwonofa weka ye punishment kikalaba kali kasembayo ebiseera byabwe ebyo nga bwe gukusinze bakuwanika nete bakutta obo mara kutana ninaku obo fira mu 1 hour gomanyi bakuteeka onobera ne bawanika waguru ebyo byaliwo byo byonna byaliwo bulungi ebyo nete tebyali ku Nabbi Isa alayhi salam kyali ku plan ne bosi we katika mbabule ya ataka akatamanya ebyo byonna enzika waliwo filimu gye bazanye ya Nabbi Isa mukyo kiraba enzika te yebetu bali nga balina ensi nga ejude rocks tusula kusima ntana yabazika mu bituli bya mayinja ne basaka ejinja we bazikanga kubanga wali ebifo ensi Allah ziyakola nga wansi wa jude rocks tusula kusima uchinya kati ntana zaabwe bafuna biyinja yinja ne bateka mu bituli ne bateka kechiyinja yenzi kabitu yali kati wali tenako ne bali nyewa gulo kebirango omusajja yafa ninga ze mu kifana nche chiri abakuni baganti aba omusajja kutwate kayo nga siye tsetsobok kubanga yali amaze okuguza mission byamala okufa nadda mu kifana nje kitufu kine chali chao ekyali ekyokukola omulimu nga kyagwaguse nibagenda nibagaba kama babu nti muluzi omusajja twali tumukutte siye ye tiwanji siye ye kandi mugende mubeyo maiti tugenda kuswala mugende mubeyo maiti tugenda kuswala chola bano bagenda okujanga maiti erimu kumbi bali badda ne bagishimawo balime kuswala ebyo bimu kubyama
kati atawo shaitan nejje tabula kiki maiti terim kikati oloza si katondo oloza tiyazeeyi wakitaawe ne babigattagattawo ate shaitan shaitan yeezira kulaba ng'otangala oti ngekwesha kwa ansa buli webuuza kino lwaki kiri bwe ng'enyigawo naye bakitegeera oluvannyuma nti bannange kirabibwa omuntu we twakute si yeye omusajja akyaliyo maiti mugibbeyo ensi erime kutegeera nti amaanyi ago gonna n'obukambwe bwe twalaze byabadde feeke ne nabbi wa Allah yekennyini nabbi Isa alayhi salaam tebamukwata nako Allah ganti bar rafaahu llahu ilayhi yamuggyawo namusitula namutwala waggulu era gyali tuli fenna era gyakudda weyagenda yali azitwa emyaka 3 egy'obuhulu jjukira nti okukula kubeerawo ng'oli wansi wanjuba bw'ova wansi wenjuba tuddayo okukula kati singa omwana oyo yafa alina emyaka 4 ne bamuziika kati abaana 5 kuba ntakyali wansi waki ali wansi mu ttaka emyaka okutambula olina kuba wano wali enjuba bw'ovaawo nga kigenda ku stand still bamupozingira ku 33 bw'anaakubawo nga banyiga play ategedde akantu ako banyiga sitiiru wali tik pose kakati ebikolagana Nabbi Isa alayhi salaamu bingi baana bange bingi naye lwakuba ffe tusoma tebya bayibuli mu kifo ky'okusoma ebya kulaani ngate mu kulaani mwali yahuda erinnya lya yuda tulituuma mu busiraamu terina buzibu tulituuma era nasomako ne yuda Saudi Arabia nga va Nigeria twasambanga naye akapiira nga tuwuzanya center back amutanga yahuda ibira yahuda ninga omanyi mu nnimi zaffe abaganda bo bakyuse ekibangwira kyateekawo neyenza nnyo okuteekateeka programu eno n'okuba nga tusobodde okuba kwe twejjukanya abasomesa bonna mbeebaza namwe ogumiikiriza akabugumu kano barakallahu fikum wassalamu alaikum waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.